Omazambanga webu zebibuzo na yaka tunila kundivu amu kakati funda chitabo cho wamune kalamu otere mchibina gama kubikulido obuziba bwekibuzo eche jibadu chikutawanya Bulunako mu program buzo musumbao Uri mu program buzo musumbao Uri nechi buzo chona choya karo musumbao kudamu buzo musumbao Wewa wakati wiga takotuba niliza nyo no kwa galoku nji Wala nisa nywe nji katino mkusaba na awa ya katuwe gata kufune chita ucho Na ikala mne baibule ate tuduke telefu mtisele choku banga tuwe mkidoku higa Omiza gamba nte msomba we mbanga we nkoli lambe la bize nyo Na isita sobola kusaba Na ye nisa vile waka angamazo kulia chibi msombo no wakole la walibize ila kubanga walibize tasobola kusaba kati yesanga nga lino kusaba nga tuse waka na yate asaba nga mazo kusibulukuka kati wavoleza nti chibi wanga mtu gambo kusaba no kusiba ate kati ya asoka na asiba na mara na asaba ate tuwade tumaindi bitambu lila wamu kakati yes. Chandi bade chirunji nyo no saba bumalo kusaba kubanga buva kumulimu no tuke waka chewandi bade osokera kokwe kufuna yoka time akasaba okusinga ko kusoko okutuula olie soko sabe then bumalo kusaba otuula olio sibulukuke nze bwemba dentesa bwatuke waka asoka sabe yes tuluso tuka waka sawanga piri nechisundu satumenja le kuruma era sabe ateto siba nga ko dry sa, no sange waka nga bajula bajitereke bajitereke soko maloku sabe awo mpita onze tujja kuita woku mpaka Kujikezeko zine na kwezi sigade Yati wa sigade meka Wa sigade ila Nga meka Satu nyatano Ezo tu sobolo chigezesa Bwetu na achi wangula muna kuzine sigade Chitegeza noruda kutuja kuwa tuchi wangula Okay Okay, tuyanzige. Tusoke, tusabe, tusibulukuke. Why not? Tugumikirize. Tuyanzige. Okay. Ono, nayabu zante. Thanks for the program. Is it okay to fast during the night? Like starting from 3 p.m. to morning. Since there I can't manage. Tichisoboko kusiba chido. Notanika sanga mwenda zemi sana au paka kumachencha. Luwacha ya gala kusiba chile. Emisana mbita sobala. Kati chilo tuba tuweba sate gweru ya gala usibe. Ante wa sobala. Tatu wade nsonga luwache. Tatu wade yu. Wasobali na dalu kusibe emisana angabu okola. Then yeranga bwetu gambiye bodde wakobanga wakamaliriza emirimu jo nofuna ya kadde no saba then bomalo kusaba no sibulukuka okay obo yagala nechiro kusaba eru of course nechiro tusigala tusaba okay ano miza gamba ntibuzo msumba question about tithe good evening Pastor Vic and class monitress Mbanga nine nyumba za bapangisa na wakozi abasasuru wa kusente eziva mu nyumba eyo. Kate kimu kikumi kiva kusente zonna zensoloza oba ziva nga amaze okusasula kwa abakozi. Nyumba za bapangisa abakozi bakola ki? Okwera ku kumageti. Compound. Kwera compound ku mageti. I'm thinking of those two. Kata baba bakola ki? Akuma na yonja maybe nga walio ne kashia anti kakati tuchigende mpola mpola walio naba nabakozesa aba companies
consultants. Companies ezikola ku byebyo bya properties. Property managers. Yes. Kakati ekisookera ddala kye tulina okumanya nti ennyumba ezo ziba zizo ng'omuntu. Sente zonna ezazimba zaali zizo. Katugambe walina obukadde ana n'obukwata assuming wabuweera ekimu eky'ekkumi. Ezaasigalawo n'ozimba ennyumba. Kati sente ezivaamu gaba magoba. Kubanga sente zonna oba waziteeka mu kizimbe era osigala okirabako. Ng'omanyi this is my capital ky'ekizimbe kye ndaba. Si weewaawo. Kaakati buli tenant lwajja n'akuwa sente agugaba magoba. Kuba akuwa sente ate n'ekizimbe nekisigalawo. Meaning capital waali awaani tampered with. Kati zino ze bakusasula gaba magoba. Yeah, kati amagoba gaba gaani? Gaba gange. Kati ekimu eky'ekkumi kiwe ku magoba ago. Kiringa era bw'olaba bwe batusasula omusaala fortunate. Osooka kutema kimu kya kkumi ku musaala. Deni esigadde n'ogenda osasula rent. N'ogenda osasula amazzi. N'ogenda osasula amasannyalaze. Omukozi akola ewaka n'omusasula. You get it? Kati tukitegedde ono a larger scale. Yeah. Omanye ekitawaanya abantu sente kweyongera kuba nnyingi. Atandika okugamba abakozi kamba sasule. Ogenda bawa ku zizo because that is your money. Those are your employees. Bayimiridde mu kituli ne bakola emirimu gye wandibadde okola. They are yours. They belong to you. Ontegedde? Very well. Yes. Okay, thank you so much. Mkwano, ndoze chobachize mubulunji nyo, ila tushitegede. Sasula. Nagamba atia. Nuna buzize chubuzu chakuwayo. Agamba anti. My question goes, if I borrow money from any financial institution to add in my business, am I supposed to pay tithe or plant a seed on it? This is Charles. Charles agamba nti, babanga agenze mu institution yo na webo wala sente, ne wala ye sente kuongera mu business ye. Sente za zwela chimuche kumi oba asiga kwensugu. Ekyandibadde ekyangu ennyo kwata ensigo ogisige ku sente ezo. Just ensigo y'okutangirira sente ezo zireme kufa. Ezisigadde ziteeke mu business naye zino z'oba osasula ku musaala gwe bakuwa buli mwezi. Ogusasula ebbanja eryo gw'olina okumekinga nga shuwa nti ozitaithinga zonna nga bwe bazikusasula. Ontegedde? Yeah. Yes. Okay. Okay. Anabuuza ate first fruit naye ekibuuzo kiwanvu muko. Abuuza nti wawawayo first fruit. Asooka kujjako asobola okuwaayo portion oba ziwaayo zonna. Kubanga gambi nti he has to clear debts, he has to pay rent, he has to buy food, ata ino kuwayo seed for deliverance, atene tithe ne offertory. Ebyo na. Ata avuza akola atia. You have a list of things to clear. Ne ebyo na. Byo na. Soko bideke. Kwate ekiberi ebedi nechimu eche kumite tuchijiako. Ozikwata zonna nga kozifunye. Okay. Bangira buza waliyo chimche 10 waliyo chiwayo. Ezina dako. Ezo zogenda okujja ke chimweche 10, zogenda okujja ke nsigoyo, zogenda okujja ko simanya babanja, zogenda okujja ko byonna ne ekiberi ebiri ekiba kya mukama. Yes. Okay.
Chiberebere cha mukama bwo genda kwa chiberebere. Kwa chisi kuwa kubia wandikiwa. Tuoge denyo. Okay, chilunji. Kakati, mungero. Isule yokusatu. Katulaburi njidiri. Oluo muenda. Engere sule yokusatu. Nolu njidiri oluo muenda. Bible ya gamba bweti. Ntio sanga mwechitibwa mukama. N'ebintu byo. N'ebiberi eberie. Kubibala byo byonna. Ontegede. Osanga mwechitibwa mukama n'ebintu byo. N'ebiberi eberie kubibala byo byonna. Amawani kago. Bwegana julanga bwegati echengera. Nama sogolero ogwo gana ayika ng'omwenge omusu. Chonchi mazi. Okay. Awo nabuza nti baba yagala kuwa first fruit nga bongezo omusaala. Nera awane kimu kikumi. Ibwe baba bakwongeza musaala. Ogenda kuwa ebintu bibiri. Jukira waliwo omusaala omukadde gw'obadde ofuna. Si kyekyo? Obadde ofuna emitwalo ataano for example. Kati mitwalo ataano buli mwezi ng'owaayo ekimu eky'ekkumi kya mitwalo etaano. Not so? Kakati ne bakwongerako emitwalo emirala abiri. To make a total of 700,000 shillings. Yes. Kakati gino emitwalo ensanvu gy'ogenda okusanga ku akawunti. Emitwalo ataano. Gye gibadde egya bulijjo. Ejo, ogenda kwata ebbaasa owandiikeko tithe. Kwataano, oteekeko ekiweebwayo kyo, oba kya mutwalo, assuming, oteekeko ensigo yo, kale, njagala kusiga mu TV ne radio mitwalo gyange ebiri. Ezo ziteeke mu bbaasa oziwandiikeko bw'otyo, tithe bwe ziti, radio bwe ziti, ekiweebwayo nteeseyo mutwalo. I'm just assuming. Yeah. Kati jiri abiri ejeyongeddeko ejo jonna mitwalo abiri jiteke mu bus eri separate owandikeko this is my first fruit obiweye eri mukama. Ontegedde? Then omwezi ogunaddako emitwalo gyonsanvu jonna kati ejogenda gikwata ogiweere ekimu eky'ekkumi eky'emitwalo omusanvu. Yes, oweeyo ekiweebwayo nga bw'oyagala, oweeyo ensigo nga bw'oyagala. Ezisigadde tandika okulya. Okay. Oplaninga nga bw'oyagala. Okay, ono agamba nti ekibuuzo kino wedda nyiza okukinterpretinga kinkaluubiridde. Singa ompa ssente nga nina obuzisasula wiina abeeko kyankolera. Mtuwala atano no jimpa. Oyagala wini ankolele mu laptop yanga beko byateleza. Abuza nga nchisencha zina sinasasula wini. Nzuwela nta chumuchi kumi. Kwango rede ziringe zitali zange. Echibuzo. Laptop jibalongo sayani. Yange. Iyo. Yes. Ata anugaze gatia. Go gampadi. Obadoli yawe. Nechingu hako ni nga kankuwe ya atano. Nofuno umukisa. Yeah. Nyinga tene wini ayagala atano okulongoza laptop. Yes. Make sure anti atano ugajia kwa overcado style. Kwanga that is a blessing from God. Kastokiri zanti katonda ya alesa atano. Umusoro gwe. Ogwe teba, sigwa kutesa ako. Ontegid. Okay. Yes. Okay, tuyanziza, tuyanzige. Abe mikwano msumba muumza mkatono nyo hawe tuyongira, abe tuko mawa imini. Tuyongere kuyiga tova kumeri omoyo. Oli mu program buuza omusumba wo. Oli n'ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu. Buuza omusumba wo. Mu kaseera kano ojja kunsikiriza ate tuyingire mu kaseera kalungi ak'okufuna exercise ya fair week. Exercise ya fair week ke kaseera ke tuyingiramu era musumba ajja tubuulira wawa ajijja. Ate tulabe abagenda okukola exercise ya weekend. Sumba kaseera kako.
kufuna okay. exercise ya fe. Exercise ya fe ya lero. Tugenda jija mchitabo cha Filemon. Filemon. Eh? Eh, Filemon. Okay. Kakati, chitabo cha Filemon, exercise, echuze chisoke dedala. Umuizi yani. Chibuze chisoke dedala, chigenda wa Susan from Kabowa. Susan Kabowa? Hmm. Susan Kabowa, ogenda tuwa answer ye chibuzo cha fetch socket dedala. Ngachigamba, mention any two fruits of the Holy Spirit which the people of Philemon had. Mention any two fruits of the Holy Spirit which the people of Philemon had. Okay. Tumenye de yu ebibala, bibiri byoka. Ebiyomo yu mtukuf. Bantu bana ba Filemon bye bayina. Okay. Susan Kabowa. Eyo answer manyo genda jituka bulungi nnyo. Ekibuzo ekyokubiri. Kijja genderi Maggie Kitala Entebbe. Who? Maggie. Okay. Maggie Kitala. Yeah, from Kitala. Entebbe. Kale. Maggie ogenda tuwa answer ye kibuzo kyaffe ekyokubiri. Explain how Paul wanted those of Philemon to treat Onesimus. Explain how Paul wanted those of Philemon to treat Onesimus. Tunyonyole. Engeri Paulo je yayagalamu abantu abe Philemon okujanjabamu Onesimus. Okay. Magia jachi sobolejo. Yeah, magia jachi kola. Echibuze chokusatu? Chokusatu. Chijia gendeli Precious e Saudi. Uwamo ne Justin e Saudi. Bano wawade babiri? Precious and Justin. Yeah, bunema Saudi. Okay. Yeah. Kale Precious, Justin, Saudi. Mujja kuba mutuwa ansa ye kibuzo kya fecho kusatu nga kigamba what character was in the people of Philemon that prompted Paul to send them Onesimus? What character was in the people of Philemon that prompted them to send that prompted Paul to send them Onesimus? Mbalachi eyali mu bantu bana aba Philemon eyawaliriza Paulo okubaweereza Onesimus. Okay. Echo kuna. Caro, Take, ne Brenda e Saudi. Caro, Taki, and Brenda. Brenda who? Brenda e Saudi. Okay. Brenda Saudi. Yeah. Kale. Chibuze choku na chigamba. Give two lessons learned from the book of Philemon as a church. Give two lessons learned from the book of Philemon as a church. Nge kanisa. Chiche tuiga mchitabu chinecha Philemon. Okay. Chisembayo chija gendeli Mirembe Victoria na Tete ne Alicia. Mirembe Victoria. Yeah. Mirembe Victoria na Tete. Ugenda kubotuwa answer ye chimu. Ne Alicia. Ne Alicia. Yeah. Pasatu. Babili. Remember Victoria aliemu? Alicia is different. Yeah. Alicia who?
Alicia atadeko linyandala. Okay. Ekibuzo cha kutano jigamba, what advice do you give to the current generation as per the book of Philemon? What advice do you give to the current generation? Omulembe guno gwe tulimu, otuwa magezi ki? Getufuna okuva mu kitabo kino kya Philemon. Okay. Yes. Tweyanziza, tweyanzige. Mm. Na inga sinakuta onomizi tatatisimanyi uwo muyambo utia. Mm-hmm. Awuza kutisho ni baya sasula chumche kumi. Muyambe msumba. Ezo sizi zoba kutumye genda kusasula tuition. Okujia kubu obanga gweye somesa. Mm. Sengo obanga gwa akola. Nogenda we somesa. Okay. Oteke duo kuwa echimweche kumi. Mm. Deyewe bababa kuwa buwi sente. Then, tozi wako, gendo zisasule ngomu za debu wako wade. Okay. Mm. Nsembea ino na uza ntizito ke, when I saw a seed in a person, ino ngamba uvake the style, tusembea ino nsigo. Nsigo na aji kuata na aji teka muntu nga zito ke. It's very okay. Mm. Yes. Nsigo jiteka wana uliromo yomtukufu wako lungamia. Okay. Yes. Okay. Ndo zaka tukomie kwa abo. Philemon is one scripture, just one scripture. It has no scriptures. One Philemon, eri chapter mu yokabwete. Tewali birala. Ndoza nuno kamubulize munange takungula leero aba ayinza okubali mukungula nga tategedde kyakola. What about the first fruit of the garden? Do we give everything in the garden or just a little? It depends on what you have in your garden. Like, what is the garden? I'm assuming katibali kukungula kasoli. Kasoli. Yes. Which kasoli? Anti waliwe nkungula ya mirundi ebiri. Kasoli bwatuuka. Ugenda noja mwakuze yenna. Yes. That becomes the first fruit. Ni yate waliwalima na gamba nti tumukungula rumu tumuleka kale rumu then tugende tumukungule rumu. Mm-hmm. Your first fruit becomes the profit. Kululima ululimi. So it depends on how you're yielding your maize. Okay. Yes. Kale, tweyanzige. Kati msumba nubo tusibula. Neba zanyaba izi mwena. Aba sobo dokubera mchibino ululero. Mukama aba winyo mkisa. Boboli yonga wandi etazo kukiriza Yesu Kristo abera omulokozi wo. Nsabo demu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti ayi Yesu. Ayi Yesu. Nkwebaza nnyo. Nkwebaza nnyo. Olw'ebigambo bye mpulidde. Olw'ebigambo bye mpulidde. Nsaze wuno omutima gwange. Nsaze wuno omutima gwange. Okwatula Yesu Kristo. Okwatula Yesu Kristo. Obeera omulokozi wange. Obeera omulokozi wange. Nsonyiwe ebibi byonna. Nsonyiwe ebibi byonna. Bye nakola. Bye nakola. Ne bye bankolera. Ne bye bankolera. Sangula erinnya lyange. Sangula erinnya lyange. Erya Victoria Kirabo. Erya Fortunate Nawe. Mu kitabo eky'okufa. Kitabo eky'okufa. Oliwandiike. Oliwandiike. Mu kitabo eky'obulamu. Tabo chobulamu. Olwalero njatula. Olwalero njatula. Ndi Yesu Kristo. Ndi Yesu Kristo. Gwe mulokozi wangu. Gwe mulokozi wangu. Amina. Amen. Mukama abawenye omukisa. Amen. Omazemba nga webuze bibuzo leyeka tunela kundibuamu kakati funda chitabo cho wamune kalamu otere mchibina gama kubikulido obuziba bweche buzeje jibadu chikutawanya mlako mo program buzo msumbao.